Sunday mbagami tuni information yeye dok banga dai no kujja lenga tendi mu holiday na kuzomwe za byabiri munya omwezi ogomusa kumaka byabiri abiri mwebiri abaja si ba UPDF abasoba mu abiri mbatano ngabano bali mbalaki kabamba bafuruma balaki seno ne mundu era abiri mutano ne bafuruma ngateli muntu ye nama nje balina kutuso lwalero era zinozo na red blockers zimwe okuba zibateka ko bali mukunonya emundu zinaba dukana zo bali ruddawa Chinono ni chiyako mikuwa habo kubanga baduse ilana amasa singe mundu zino zinjude. Chino chila likiliza Museveni kukubanga atani sokuja ku TV ukogele vita kwa atangana. Kubanga liku pressure ya manje mutamanyina ko. Juki namba juki zanchi omuami yonu bayaringa monsikoti ya kuba wadesasi wadere chitungu. Nchidamu omuami yonu ya kuba kwa wadesasi nilimwere chitungu. Mukutate liyamu kwa atidansawo. Tugenze maso. Era omwezi guli oguwede. Mi information libaji silikida. Okutuka reda jifuna. Omwezi guli oguwede. Yeke njini. Yakubi we simu na mtegeza nti abasirikale makumi atano wedu mubalakisi yeka sijagiwa ya masaka baruba kulita ne mungu iranga nazuzi juda masasi na katema mwenye jibaraga iranga utogeda omudumizi wa balakiseyo omudumizi wa balakiseyo major sande wabago manyinga sande omuami uwebi bombora omuami ono ilali mkubuzi wa wakana akatano urensonga nti ya avunanyizi wa kwa sirikale mundano okudukanya balakiseyo olokuwa nti alileted kujenerate kembabazi Museveni omwami ontana kunyizwa bibuzo binji nyo nenga bali mbwera likilivoti kati wakabule mundu nsambu mutu wakabule mundu nsambu mutano na basirikale nsambu mbatano bulimunga ine mundu juda masasi edo no mwami sande gumola bakoru munga yogira mafukule yomu kubalitativu bajenerate nenga bali mbuza abajasi bano amakumi atano bafuluma ne mundu mukasho nga bazije mu amale baragaluddawa kino kyera likiriza Museveni kukutani kwa kuteka red block na bulin soda yonna nokuba nti ntambula za bazikendeza kati bachasola kutambula okuba nti batya esala banyizo basala ko nga tebategedde ani agenda balumba tugenza maso era quick rocks at all day mo state house entebe rokuba nti nali mpumuddemo waliyo olutalo vo mwangi wakati wa Janet Kembabazi ne mwami wo Joseph Bahabiro tabasira mtandao wakati nyisere temsezi de sanga bisibe ngo utalo no luvudde wakati wa Janet Museveni ngo luvudde kubutabanko obulu wakati wa Sam kutesa Audrey Rwabwogo ne Muhozi Kanyiroboga Muhozi Raga ngo utalo no wabyabufuzi eranga Janet yagamba tasobola kuwagira mwana ono olensonga nti omwana ono bwe bali balwa nentalo lokuba nti bano nyobya mwana ono yali wo yali ali mukulya ice cream na biscuit Karate Museveni guatiti vyo kumati agenda mule kambo yinza ahatembu ye afutubare kubano. Jene tichagamba, ntichikafuwe, chigwe mbalala ngatakiriza bintu bino. Otaro no duwalidu amanyi katono no ifuwa yivavugume, jene ti natani kuo kunyoka anga tulera ewe demo diesel. Na agamba Museveni dimino sija biku milikiza kama nyiro kama kolezi mko ya kama nyiro ko. Na agamba, yagenda masu na agamba mulu nyankore. Konko mwanogo na joku tunyarira abama nyuru nyakole mchimanyi bulungi nyo omuchano bayaya vude mumbera na agamba bawe Joseph Bahabiro tabana wakarekeze yagamba omwana no sobola mukiriza kubanga omwana ono ajatufuka ku mutwe munyankore ne na munyankore yagamba konko mwanogo na joku tunyarira ekitegeza nti jene tiyale yagamba bawe 7 nti omwana woyo muhozi kanyirukaba ajja tufuka ku mutwe atengaze mu myaka gyange simanyiwa era tojja kumanyira wano na mutabani wo situagala mwana na tufuke ku mutwe olaba yogera na yefula nti ategera nnyo nga tanda kwata buyiza bwana kwata buyiza fatugenda kuddawa kinonno kyanyiza Janet Kembabazi nakwata mu bugugu bwe yoga mpaka ebuziga japangisa nakati obaji aina makage jabaddabadde ebbanga lyonna nga munyivu munyivu wa suso urensonga nti waliwo obutabanko buliwo nti Janet yenga ye ayagala Audrey Rwabwogo atenga Audrey Rwabwogo jukira naye yaina ekirozo ekifuko mukulembeze wogwanga atenga ne munne samu kutese togere sawa zino ali mu makage nenga bamusibidde mu ngata bamukiza kufuruma urensonga nti musajja munne wa mukuru munne amama mbabazi yamusibako omugambo omunene nnyo ogutokomoka era okugenda okukakana nga Museveni ye atiddemu n'agamba no omusajja oyo abeere mu nju nga musibe so esaana muli bya emberenga zivugidde muhola house eyo mujja tegeera nti emizimu jamwe gitandise okukola bulungi nnyo na buli kimu kigenda maaso tugenze maaso yosere kansulenti kuoli kuno erotedde bulungi nnyo recently waze ku TV nokola nekiyita national state nokola national state of address nojikola bulungi nnyo noyogera ebigambo bingi nnyo naye
neunya abantu abachawulizo omukuru ole bigo byayogera kubaga ndo yagenda kudda ku lokta nabi funga tanda ku lokta mu bigambo abantu abangi bategera mu kuna ku lomwa myo yajana atuwe mula bulungi nyo njara nguliza bigo byomwana byayogera bifunga tanadda ulida soko ulide to papa is when inda ko era musubire state of the nation address ya agenda okukola mujja jiulira nyampo is when the gas coming out of the southern part of the body. I don't know what they call it in Uganda. Omwami yajja okwogera kere eggwanga ekigambo kya singa okugamba abantu kyali kinyampo ne webuza omukulembeze w'eggwanga ati mukulembeze wa ggwanga atandika okwogera ebigambo ebifaanagana bwe bityo ku TV ng'ensi yonna emwogesa amaaso nti ebinyampo ne webuza eggwanga liragaludda wa era ani alifuga